kati ono ye lumonde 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 naye alimu ebika lumonde alimu ebika naye kati naye akulira bbanga ki lumonde aba wa myezi ena Ekitegeeza ebisinga bitandikira mu myezi. Ebiri mu myezi. Myezi oba okikubamu okikwatamu. Buli kintu kyonna kye tulima kiba mu myezi. Kati ono lumonde aba wa myezi ena. Mwana eri omumonde gumu gwa lukumi. Ekikata kiza bba mu mimonde ng'emeka. Lumonde waba abaze toyinza na mubala. Kubanga ekikata lumonde waba abaze osobola okiggyako akaseero ka lumonde. Naye ensawo naye erimu 25 ngeyamu. Ensawo kati obudde buno ebaddemu 15. Gyebaddemu ensawo. Okay. Tewaba wabi. Ogyo simba muwogo. Lumonde myezi ena muwogo. Myezi mukaaga n'omwaka. N'omwaka. Okay. Nkumbi terimba. Kati ono ye naye so ebirime bino osobola bi like nakiwagamba nti kasooli osobola omufuuyirako naye byonna tewali kati kye batafuuyira kaabe muwogo byonna oba osobola ne muwogo naye osobola osobola omufuuyirako ekigimusa ate naye omuyiira ekigimusa kyewansi kimuyambako okukula obulungi kimuyambako okugejja n'okudduka sipiidi ndaba nentula wano Ezentula. Kwe bibi namwasawo mu birime. Birime byonna twasalawo tubiteeke mu ttaka. Kubanga kati obudde n'entula. Kati ye entula etambula etya? Entula eno waliwo weetuuka n'egwa akatale. Oluusi n'ebaako akasente. Kati obudde buno. Eno entula. Entula nnene eno. Obudde buno. Yagulako 300,000 n'egulako 2,500. Kati iyo bagibalira bati kati nkutiya. Kati bakola kutiya. Kutiya teba nnene nnyo. Kutiya eba nnene naye era toba tolina kyakola kubanga era bagigulira mu kutiya. Kati waliwo weebeeramu 2,500. Kati obudde buno kutiya ebadde egula 10,000. Ekutiya nanga giguza 2,000 bagikuwa 2,000. Anti waliwo wezigwa nga tebirina katale. Nebibeera awo. Nga batwalirako 2,000 batwalirako mmeka n'omutwalo nga bajja ne bakunuba omutwalo ne batwala sibagubawa sibawasebu ate kati obuyo yabbanga ki eno entula eba ya myezi 6 ng'etandise okubala naye esobola okuwangala bw'oba ogirabiridde bulungi sobola okumala emyaka 2 wano nga bw'ogiraba wano bw'oba ogiriisiza bulungi ogiriisa kati yuno yazzeemu n'agiyiira ebigimusa ogiraba ezeemu nagiyira ebigimusa kati ate egenda kuddamu ekuba entula empya ez'ekikoola eddemu ebale kati obudde buno egula 10,000 piisi y'entula kumbi terimba twetunda nnyo okulima oba oliawo gwena ayina sipeesi yonna ngaosobola mayina entula by the way mulimu ebirime ebimu byosobola olulimira niwoba nga sikiwagazi kyamu kati ng'entula kati entula waliwo emboga waliwo nakati w'ebityo ate ebyo nakati bikiwatermeloni osobola n'okuzimba akantu waggulu nga kalinga akadaala n'oteeka mu kutiya byo bisobola obeerayo waggulu ebyo n'obiteeka waggulu naye nga wabizimbira akadaala kwebiteeka bw'oti ebibeerayo ng'enkuba esobola okuba ng'etonnyamu kituufu ddala kubirima buli muntu oba osanga yandirimye twagenda oba tuminako amakonafu abalungi yonna gye musinzira okulaba nanga productions ya subscribing liking commenting sharing tukyakulambuza byobadde oludde okulaba oba oliawo byosanga ku ssowaani yo nga tomanyi gye bivudde bikula bitya bimala bbanga ki ng'ogenda mu woteri n'okisaba nakikabuda kikanga kikusanze kikutuuseeko so naye biva eno myezi 6 mwaka myezi 2-3 ebintu ebyenjawulo so just sigala ku Nango Productions tugendere ddala mu maaso okulambula ekitundu kyaffe kyetulimu olunaku olwaleero okulaba nti abalimi batwongereyo ddala n'otuyigiriza tulaga kirina okukolebwa tubangula
Eh, mpola mpola. Ya just to jiva ako. Ya katono nyo just subscribing. Eh, katso katini nyo tukumulemu. Tugende kwa mbulango wakama wafi. Nguluwa nyuma. Tukomeo tova kunanga. Go and subscribe on Nangabo YouTube. Tulabeko katinga binebigambo biempanda. Kabambo. Kabambo. Eriana tuafunye kaba kabambo. Cho. Kabambo. Kabambo. Bidemu tuafunye. Yo don't know this is General Majega kutaka infantry takataka. Sabi suvira. Yo Nangabo on the camera. Another problem.